Moses Chigozi yatuya nyenga bwezi kala oluvanyuma lw'okumusanga nga guddewo edduuka eritali lirye ku kizimbe kya mukwana Ked ng'akozesa ebisumuluzo bimutasubwa biyite Master Kim 4040. Kigambibwa okuba nti abavubuka bano babadde babiri wabula omu ng'edduuka lino babadde baalifuula lusuku nga basinga kuli barwa sande. Omubbi akoze fujjo ne yeggalira mu dduuka era poliisi emutasizza ku basuubuzi ababadde wabweru nga bagala kumugajambula. Poliisi obwedda ebagoba baleme kumutuusaako bulabe. Bannannyini dduuka bazze okulaba ekituuse ku ndibota zaabwe ez'engoye. Abasuubuzi basabye poliisi ebawe omubbi ono bamusomesa essomo era ng'olumuggyeyo ne bamuddusa ne bamulinnyisa kabangali ya poliisi newankubadde ng'abantu tebamuviiridde ekaawo. Senfuma Joseph Innocent ne Herbert Kavuma bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.